Aggrey Kiyingi sebo tulina esanyu okwaniriza era n'okubeera naffe ku mukutu gwaffe ogwa Radio Munansi. Sebo gy'oli? Gyendi munange mpulira bulungi nange ensanyuso bawulira. Tweyanziza sebo. Akazindaalo tukalese gy'oli sebo. Yebe. Katuwulirize ebiva gy'oli. Munange mbadde ngamba wagambye nti mugenda kuba oluyimba lw'eggwanga nga sinayogera. Sebo tulumaze. Omulumaze ne siruwulidde eno. Bannange bannayuganda mwenna abawuliriza mbalamusizza nnyo. Okusooka njagala okubakulisa omwaka oguwedde n'emyaka emirala gyonna kubanga emyaka egy'ennaku zino mizibu nnyo. Oli okuyitamu asaana kukulisibwa nnyo. Nja kutandika n'okweyanjula kubanga bambayinza okugamba nti tebamanyi ebitonotono ebinfaako. Katono nnyo ng'omukulu oyo bw'ata abyogedde n'adde ndowooza nti yajja okubyogera. Oluvannyuma njogere ku kaakati ebyogerwa gavumenti yanaakyemalira Yoweri Kaguta Museveni naye nga abamu tumanyi nti erinnya lye eddala ettuufu lyali liriyitibwa tebaharabulwa alyeggyaku. Kaakati nze nga bwe muwulidde bampita Aggrey Kiyingi ndi mukugu mu mitima. Mu kiseera kino mbeera mu Australia naye nga ndi munnayuganda era banzaala Uganda bakitange. Taata wange ye mugenzi yazaalya Kiyingi Sseboa yeebase Namulonge. Jjajja wange Boogera yeebase Kkufu Mbulemeezi era nnyinza n'okwongerayo n'olwekyo tuli bannayuganda wawu. Kubanga waliwo kaakati abamu ate nga bakulu mu bakulembeze nga n'obutuuze bwabwe ddala n'okuba nti bannayuganda kukyaliko akabuuzo. Ekyo nja kiddamu oluvannyuma kubanga waliwo oluvuuvuumu ti ate oyo si munnayuganda ate abeera Australia naye nga tenaaboogera okuba bannayuganda bwabwe tetubutegeera bulungi abamu. Banzaalira ekayaza kumpi ne Namulonge ne nkulira Namulonge ne nsomera Namulonge Primary School ne nvaayo ne ngenda Buddo Junior School ne nvaayo ne ngenda Buddo King's College Primary School y'emyaka omukaaga nagisomera emyaka etaano ate senior y'emyaka ena nagisomera emyaka esatu. Kala awe nagenda mu university nga ndi kalenzi kandi badde kali mu seniors mu university. Kyokka tekyaŋŋaana kukola bwe busawo era ne mbukala bulungi nnyo. Mu biseera ebyo waliwo emitawaana mingi mu Uganda ne tuvaayo. Sula kuba nali sijaagala neerwalwakuba twali tudduka okuwonya obulamu bwaffe. Nakolerako e Kenya omwaka gumu n'ekitundu ne nvaayo ne nzija mu Australia. Kati mu Australia yo mbaddeyo ne nvaayo ne nzirayo ne ngendako mu Bulaaya ne nsoma ne nkola research ne nzijako neeyo ewammwe eyo nayo ne nkukulirayo postdoctoral fellowship ate kaakati ne nkomawo wano mu Australia ne nkuguka ate mu bisingako okutuusa kati we tuli. Newankubadde nava mu Uganda twayongera okwagala ennyo Uganda n'okubaako kye tukola. Newankubadde nti taata wange oyo omugenzi Sseboa yattibwa mu lutalo lwa Museveni okuttibwa kwe kuliko akabuuzo era kuyinza okuba nga bebamu ku abo abasajja ba Museveni bagendanga batta nga balowooza nti tebabakkiririzaamu. N'ekyo ka nkikomya awo. Naye twagezaako okulaakulanya eggwanga newankubadde twali nga tetuliiyo. Era mu myaka gya kyenda
Tuafuna wetuzimba netuzimba netudayo netutani kukola business mu Uganda. Nenkole nteka teka programs zizo kuze byalo, nenkole nzizi mu byalo, nenyamba abakyala, nenyamba amasomero, nenyamba bannaddiini, nenyamba abakyala bakristaayo, nenyamba abaana abatalina mwasiriza okubasomesa, nenyamba abayimbi, ebintu bingi nnyo ebyakolebwa. N'olwekyo tubadde era mbadde nga nkwatagana ne Uganda ekiseera kyonna. Maybe n'okusinga abaleekaana nti kati ate ali mu Australia ajja atya wano okusinga ebyo bye nkoze byonna. Nja kukomawo mbawe ekisingako ku ebyo oluvannyuma. Naye kakati ekikulu era bonna mwenna kye mulinze bye bintu bino ebibadde binjogerwako. Omawulire ate oluvannyuma mbabuulire lwaki nasalawo okugamba nti tununule Uganda era nsireyo tulabe nti eggwanga tulitereeza. Muzino wiiki eziyise mubadde muwulira amawulire mangi nnyo nga gava mu Uganda nga gagezaako okwonoona erinnya lyange era nga bannaffe bangi bakwatiddwa ne bateekebwako ebisango ebikyategeerekeka eby'obutujju eby'obutemu. Naye nno nga bino byonna bijweteke njagala okubakakasa nze kennyini kaakati nti siragirangako muntu yenna kutta bakulembeze b'abasiraamu mu ggwanga oba omuntu yenna era siwangayo sente eri muntu yenna nga mugambye nti sente ezo gende otte omuntu gundi oba abakulembeze b'eddiini y'ekisiraamu Uganda. Mukimanyi bulungi nti gavumenti ebadde ekozesa bulijjo enjawukana y'abasiraamu okubatabulatabula era n'okwongera kuyo okubanga buli kaseera bakyojjanya. Bangi ate abasiraamu abattiddwa naye simanyi era gavumenti eneegenda ensonga mu kiyingi kubanga waliwo bangi nnyo naye nyinza okwogerako sentamu yafa mu ngeri etategeerekeka, Kafumbe Mukasa yafa mu ngeri etategeerekeka, Kigundu yafa mu ngeri etategeerekeka, bangi babaddewo. Njagala okubategeeza nti sirina nkolagana yonna n'ekibiina ekiyitibwa ADF kye batusibako kaakati era siwangayo sente yonna nti etwalibwe ekibiina kya ADF. Ebyo byonna bya bulimba ebya gavumenti nja babuulira lwaki etandisa ebintu bino mu kiseera kino. N'ekirala sibeerangako era sitandikangawo kibiina kiyitibwa Federal Alliance ekyabatujju gavumenti kyekwatiddemu abantu ng'egamba nti kye natandika era kye mpeererezaamu ssente. Ekisooka sikitandikangako, ekyokubiri sikimanyi, ekyokusatu siwangayo ssente yonna mu kibiina ekyo. Kati abannamateeka bayinza okutandika okwekuba obwama obadde bala waliwo n'omusango kubanga n'ekibiina kye babawabidde tekirinde sikimanyi era tekikibeerangamu. Njagala okubakakasa tisenyigirangako mu bikolwa bya butujju. Kakati njagala okubategeeza lwaki ebintu bino byonna bibaddewo. Abasinga mbadde muwulira oluvuuvuumo nti nja kwesimbawo okuvuganya nakyemalira Museveni omwaka ogujja ku kalulu k'obwa pulezidenti. Ekyo kibaddewo kati okumala ebbanga era tubadde tukola kakuyigi mpola kubanga abantu baffe babakubye nnyo, babakutte, babasse. Ate n'ekirala nga tekisoboka kugenda mu mawulire nnyo nga tonnaba kitongoza mu ggwanga. Abantu bange
abakola kakuyege mubugumu bw'ekitalo munaku y'ekitalo mubuzimu bw'ekitalo batalaze Uganda yonna omyezi mukaaga munaana egiyise era kakati nga twasobodde okugaba kati ezisukka mukakadde akamu n'ekitundu nga tetulanze ku rediyo tetukubye lukuŋŋaana era okugaba kaadi nga bakikola muntu ku muntu n'olwekyo tewali tteeka lyonna nagana amateeka ag'ekyenkipaale akefugabbi agaakayihula gaateekawo nti omuntu alina kumala kufuna lukusa okubeera nti muli bana bataano kitegeeza tosobola na kusiika tosobola tegenda na kumbaga tosobola nagenda ku pate ya mwana wo ya mazaalibwa olw'okuba tofunye lukusa lwakayihula kayikola yaani asobola okutaika etteeka ng'eryo ku bantu be yasangawo n'olwekyo abantu bange tebamenye etteeka lyonna kubanga tebakubangako olukuŋŋaana lwonna tebeekalakasangako batambuza kaadi ate bagiwa muntu ku muntu kino tekimenya mateeka naye gavumenti ebayigganyiza ebakubye ebasibye kati bagenza okulaba ng'ekyo tekikola ne batuteekako ebisangosango abantu bange bano abadde bakola kakuyege nali mbategeezezza nti omwezi guno ogwa Februari oba omwezi ogujja nja genda Uganda mpandiise ekibiina kino ekyaffe kye tuyita Uganda Federal Democratic Organization. Kino tekirina kawaayi konna n'ekibiina kye bagamba ekyabatujju ekya Federal Alliance. Kino ekibiina si kyabatujju. Kino ekibiina kya byabufuzi. Naye nno olw'okuba gavumenti erina bambega buli wamu wonna ssente mu kifo ky'okugula eddagala aspirini ekapucurwa ezitadde mu bambega ne mu fumbiro ne mu toyireti ne ku nguudo ne mu takisi zonna zigenda mu bwambega kubega bannayuganda n'olwekyo baakitegeera nti ntegeka ogenda omwezi guno oba omwezi ogujja ne basattira bagamba tukoze tutya okumuyimiriza okujja kwe kuteekawo kaakati bino ebisangusanga ebyokutiisatiisa babenga bantiisa obutagenda Uganda kutongoba kibiina babenga batiisa abantu bange okulekeraawo okugaba bukaadi n'okukola kakuyege era babenga bayeenoona mu ggwanga ne mu nsi yonna nti oyo tasobola kubanga ajja wano kubeera pulezidenti mwami Museveni agamba nti yalwana naye nze ndowooza nti ekyo kikola kya butiitiizi nnyo kubanga oba agamba nti bamwagala nnyo ii kati aleke tumuvuganye tulabe naye nno kino takikoze era n'ateekawo ebisangosango kino naye bannange njagala obakakasa nti kino tekintiisizza ate kinyongedde maanyi nze sijja kutiisibwatiisibwa Museveni ekyo kyo tekijja kubeerawo era tujja kugenda maaso era tujja kuvuganya Museveni era ajja kuva mu buyinza ekiseera kye kino bannayuganda mwenna kati ebyenjawukana byammwe byonna mubiteeke wabbali bannange bwe munadda mu kulumaŋŋana Uganda mugyerabire naye nga kino kyekiseera kyennyini kyennyini okuba nga ffenna tukwatira wamu okweddiza ensi yaffe.